kiri kyendi nze kambabuulire mukulu wange hamu oyo muyogeddeko ebintu bingi. Mukulu wange hamu ku ssente z'ayina singa n'okumutukako oyita mu security nga 10 naye yasigala ye hamu Hamisi gw'osanga mu kkubo, gw'osanga ku bodaboda, gw'osanga ne munyumya era nga tebageti ye hamu toyinza kutegeera kubanga kiri kyayina. The real him cannot be changed by anything. Wano osanga omuntu mufere ayina miliyoni 2 afuukidde ekyalo ekizibu. Obugagga tebabwetimba ate era tebabwogerera. Obugagga buba mu mutima. Mukulu wange yamu nga tannagaggawala yasooka kugaggawala mu mutima. Kyovula ye bw'abaaga basente tabeerako mu kamera. Gwalabeko amu nga taddewo kamera mbw agabye sente. Kubanga kyali takyetimba takyeyita akiri. Kibagamba ati tamale Mirundi Jr ate nembeera nga siyenze. Kati kyekizibu ekiruma abantu ku social media temuyina sente. You want to act like you have money because you are not rich. Okimanyi, you know it. Okimanyi osiba kiwani esente toyina. Ta mugula ababalekanira. Omugagga yuyo. Have ever seen Chirumira putting people on social media to tell him that he has money? Omuntu nga tali kintu ekyo yekakatikako ebintu bingi to prove. Mwabasiya muri you are proving. Obugagga wealth manyo kuba ne sente n'obugagga byawukana. Wano buli omu alina sente ku mobile money. Wali wayina 5 wali wayina 3 naye si mugagga. Obugagga buba n'omusingi kwe butudde. Ensiguko roots abasigo bugi temuyina mirandira. Wagenda n'oyola omuzira Katonda n'akuyamba n'ogwa ku kikazi ekirina sente ne kikwagala babi ne kifa cancer. That's why you are rich. You have no roots. That's a fact. Never kubuza sente wazijawa. You can't explain. Because you don't have wealth, you have money. Money and wealth are different. Chuvula banga Aga Khan tayinansi naye aweebwa ekitiibwa mu UN ayina international immunity. Aga Khan sente zina emirandira era Aga Khan bwajja mu Uganda ne red carpet bagimuteerawo. Si bawana bi bawana bi you were wanna be. But the fact you are not rich. Ochimanyi kachovulango oyino gula abalekanyi teri mugagga gwe bakubira ndulu tali yo munsi guzeni baga yenyini wa Facebook gomulaba yetimba buli wamu gwalabye ko guzeni baga nyini wa Facebook nga yetimba buli wamu nga billboard nga ate Facebook ye kwe tuli. Obugagga tebabweyita. Obugagga tebukubirwa ndulu. Obugagga bubeerako emisingi n'emirandira kwe butudde. Kwe butudde. Tuvulanga sente abantu balina sente ne webafa omwana azisikira dereti mulwana. Muwala we yabirimu kati obugagga obuyina omusingi ogulabikako boy good naye akati I hear
amusiri mwazijja mu masabu omusamize yaganti gendo gaggawalemu emyaka 5 bwe jiggwako bajjajja sente nga bazitwala obuza emyaka 2 okimanyi kyo mujoge ekibuga teri muntu ayina sente ali mu bbaala ekyo nakyo kankibabbireko aize najja bazu kusabwongo teri muntu ayina sente abeera mu mabaala ge tubeera mu kiro night life nkikuddiremu okiwulire nobody ayina sente ng'abeera ekiro mu mabaala amabaala gajjuddemu babulooka b'amataka bano ntuuze mwanyi bano tukubye eddiiru ey'omugagga tulina omugagga gwe tubbye naye abagagga abayina ensiguko roots wealth those who have wealth are never in bars at night because comfort doesn't rhyme with wealth. Okwejalabya tekutambulangako na sente. Era kyovula banga abagagga basinga obungi abayina sente saawemu abiramu mu office ye. Njagala ogendo olabe Dr. Sudiru Rupaleria, njagala olabe mukulu wange Ham, njagala olabe mwami Kirumira. They are ever in their businesses in the morning. Go munaku jotukire ttano babamu kyovula banga mu kuzimba ekisaawe mukulu wange Hamu abaddewo babeerawo physically mu kuzimba eno gundi ye munyonyo eno je eyabaddemu Naamu Dr. Sudiru yabeerangawo 24/7 kati that's wealth. Nekati mugule chupa za bere yemu ya mitwala 3 ngate wanebweru bagitunda 12 novumira okwa abantu nagagga wala kumwenge ko wagwagga walira gwe wali yagagga wali kumende weise kita kya mwenge tuli kwanjula gwe omuntu agule chupa za nairo 12 na nyampiroko navume ekyalo nachi nzeba nemulaba bia kati omwenge gwafuka dirandite really ekintu kyoko nakyo tatwala mu banka nofunamu sente tichina makulu mwe mwetaaga topic nno ku bugagga omuntu na kujogera ku Bereya mbu Captain Morgan 18 nake juniors nafuna sente kati wali wakayimba abanaku ke muyimbe naku zino baby twafuna sente mama twafuna sente abalala balira monte bakayimba batya kayimba ako that famous song for poor people on TikTok oli obo munyobo webuzad nat baby twafuna sente ex twafuna sente walayi twafuna sente abazadde baba wa monte nze nefuna sente nga they don't have money ze bafuna. This reality talk. Society aferimbiddwa nnyo. So bonayiga the difference between money and wealth. Ojja kutegeera byengamba. Naye kati abamu temusobola kubitegeera. Ate era sibyantegeera ya mwera sibanenya. Byanjogedde oba tubitegedde era sijja kunenya. Kwa buli omwensi agirabira walala. Everybody. Full figure namulabye ku macha ng'alumba Ameri ya Nambala. Ameri ya Nambala wakoze omukolo n'otatuyita. Full figure wabadde mutuufu. Abantu batwetaaga wano nga bayina ebizibu. Era full figure nkuwakidde ekikube ku kinnaakyo. Full figure abantu batukubira wana amasimu. Njiraawo omubiri. Joni yabanvuba n'oyiwawo omubiri. Webituuka mukola amasanyu tebatuyita. Embaga tebatuyita. Pate tebatwagala mu bizibu. Tebatunoonya. Naye we bafiirwa bonga beebuuza lwaki tetuzze kuziika. We tufiirwa tebajja. Bannange ne gundi n'atajja abantu balwala wano ne babeera emulago. Wakalambula abalwadde bameka omwaka guno.
Negwe nyoko bwalwala ngo odam in the box. Junior, my mother was sick, you didn't come. Unzo wange walwaloja. Banange twekube mitima bye tukolera ensera bye tusasula. Obulungi tebabwogerera. Ebikolwa byo bye biraga nti omuntu ono mulungi. Ne Ameria Nambala nokola omukolo. Kati fa bandiridde mmere okugimalawo mukazi gwe. Mukazi gwa Ameria Nambala fa balidde mmere okugimalawo. Omukolo gwo gwabadde gwa beyira twabalabye n'abayimbi bazze. Tewatuyise. Wana ebizibu. Halo, Junior, njirawo mubiri. Wotayiwawo mubiri, njirawo akabina. Wotayiwawo kabina. Kale njirawo ensigo. Sijja ziyiwawo. Sina wadamatu sijja gayiwawo. Omukazi oyo yanyiziza nnyo Ameria Nambala. Akoze omukolo gwabadde gwa beyi yabadde akolera jjajjaawe which is okay. Teyatuyise. Era fulufiga wabadde mutuufu. Nze nkooya abantu okukozesanga akalugule. Mukufa nembeeranga ente. Gwe mukazi gwa Ameria Nambala, get it from me. Nesimu yonna gijjeemu. Bwozina sebo bwonyenya. Nze Julia nze yandiridde mmere okugimala ku mukolo. Oba fulufiga yandigiridde n'agimalawo. Ameria Nambala. Ate tonkubira. Manyi minaka akatijjo. Jini yasibwe kyali bwe kyali. Bwekito bwe kyabadde. Nemutunoonya nemututulira obufofofo nemutunoonya nemutulumba maloji olomwagala tubayirewo omubiri nga tewatuyise masanyu mukazi gwe nebiwivu bye wataddeko era tebyanyumye kati nno kankikugambire ddala era okitegere Ameria Nambala biwivu era tebyanyumye noyambala kiwivu enene olinga omusamize olingala kwena maama wakoni ebikazi zino oli mukazi mulungi naye kiwivu kye yakikwambaziza bino bye bateeka ku mutwe abakazi ate abakazi mwasobera oyina figayo onyirira n'oteekako kiwivu n'obula okufaanana ekiddukiro kya sitaani kati tulidde omukazi oli Ameria Nambala n'empuliranga n'obusungu bunkute eyakuwadde kiwivu ekyo ddayo akwesetezo tekyanyumye tewanyumyemu wadde olugoye lwabadde lwa bbeyi n'omukolo gwamwe gwabadde gwa kwa buli muyimbi yabadde ne mama kiwivu kyabuzeemu nga judisi bikanga ekyalayise ate seeto zina Ameria Nambala seeto zina kubanga nze nyenzo kulanga seeto zina oyimba naye kiwivu kyaganye niki kiki tuliko wano what is here kyonna kiwanvu bwekiti kati kyagazire kirikunukkirira n'empumine kiba ne Ameria Nambala mwana wa maama ddayo osaba ezizo tewanyumye ntwala butwazi mu kooti ne agamazima gonga gambi lulala olimpita saba hypocrites sakala muntu wamanga hipo hano ne batunoonya omuntu opita ntule walindi emmere ntambule nnyende goroza tuba twagala ekintu kinene nnyo kulya kwe kutuyombya yita fulufiga yita Junior yitawo abantu tubeerewo nene mutusindikirira Junior bavuma Junior mbeererawo siina gwe nnyenda kubeererawo mwaka guno Ameria Nambala ekyo kigambye mukazi gwe nkweyambudde misana nga enseeraba nakyo kiweevu kyekyalayisi gwe nakwesokoola amanyi ate nkulabe ng'oginkubira omanyi mutijja nnyo mu Junior yasibwe kyali Junior ennamba yonna gikubako nga teriko ebaddeko tolimba n'otampita nja kumpita olunaddako era fulufiga wamma nkuwagira anti batukozesezza nnyo like donkeys masanyu tebatuyita bwe batuleeta ne tutuula emabega bwonzisaako ku ttebe y'omaaso ofa n'omuntu nojja ne bakunyigiriza emabega obwana we bukaaba buno bupamye sikyadda ku mikolo mu ntebe z'omaaso z'abakungu so wamma n'olwekyo munsonyiwa okunyiiga naye luyala abantu tulina obbasomera disiya nze disiya nja kusomera abantu kasita ennyumba yange yaggwa ate mbadde munagenda walandi road yangobe nga waliwo ebiseera bye naliko nga mpangisa
Fe abakyala abali eyongo ina ku sente twebuuzeeko. Junior nyambale weevu ki? Naye oli wa muddugavu ate n'okikubako kiweevu kiddugavu. Gamba Junior ndi mweru. Ofune ka weevu aka chocolate. Abakyala balina weevu eyiwome zitegerekeka eziri ku mulembe. Negwe noyambala biweevu by'aba Jamaica. Ameria Nambala nojja naye ku mukolombo wanyumye. Luyali tewaliwo yakubye. Nabane kati wabuza kuba akamako mukologo nti kijjeko. Wano waliga tunateeka kwa ebyo biweevu ng'osala akabiriko ng'onyuma. Ngera video zonzi ndaba nengayi wow mukazi ono manyize ndaba nya bakazi abalungi ne ono omukazi yeemala. First of all sete ezina emotoka otabulira munene bweti naye Ameria Nambala tozaako kiwiivu ekyo tuyambe. It was a disaster. Nenonye simu nkukubira ogifuula busy kati mama jako tufa. Nzo mukolo nagulabidde yewa nabadde muyenga. Mbansi kulolinga nengachi yakoze omukolo so temutunoonya. Mundeke olwaleero njimalire wano. Saagala muntu addamu kumpita Sister Junior. I will sue you. Ekyo ekinyankikooye. Sister Junior nyenda baso winga. Mujja kumbulira wajje nafuukira sister. Mwagala nzaala abaana babagaye mbu taata waabwe yali sister. Buli ankubira Sister Junior gye baliko. No, banange nedda. Kyagala bintu ebyo byakugira. Msekwezi yasanze jjo mukazi wa buvunanyizibwa kyokka akola na mu government. Nyenda okulaba nkubira amata. Banne Sister Junior gye baliko. I felt embarrassed. Luli naliera mu supermarket. Obwana ne bujja. Bumpadde zyaga. Banne Sister Junior. Omuntu yenna addamu okumpita sister. I will sue you. Malego kubira bannamateeka abange. Simanyi oba n'amateeka baagamala abo. Nina balooya naye maama mbasinga n'amateeka. Babonyaabonyezza nsi. Na Uganda temwagala bintu byakusuuwinga so. Olo kambajjukizeeko Kebbi Properties. Baneye kampani yokka etunda ettaka eritalina nkaayana. Bannaye mbabukubidde omulanga bagaye mugende mu Kebbi babaguze amataka. Genda mu Kebbi Properties etangibwa opposite ne Nekani. Enamba zaabwe nziteekayo wano ku video. Ogula ettaka. Bakolere ekyapa. Obeere mirembe. Ne ojja gula ettaka nga bakaligula emirundi 3. Z'obadde ogenda okuzimba ozimalire mu kkooti nga mukyalina obudde. Nze Junior nyenda okwogera ekitundu bamaze okikolako analysis. Kebbi Properties bajja kukolera ekyapa kyo bakutunze ettaka nga tekuli nkaayana. Bazimba amayumba balina agawedde okuggwa ng'oyingira buyingizi Kebbi. Ayinza gy'abantu abeesimbu. Saagala kuwa kampuni atodde wali nze wali oddeko ti Junior yanziba. Nze am a man of integrity. Nyenda okubuulira kampuni nga maze otegeera ti abo batuufu. So Kebbi muntu mulungi ate ku kibanja mpola. Nze yazimba ennyumba yange. Abantu abo nali manyi nabayaaye. Haisho nali manyi bayaaye. Nabawa contract ne bagamba ajagala ewedde. Nadda wange kwebaka. Nanga mukama wangu mulimo gogwe ne bagana emwe mufunira muwa. Ate ku sente etodo. Ennaku zino tetukyatereka sente obugagga tebabusonda. Buli sente ezimba. Obadde omanyimba obugagga babusonda. Ana abanaku abaliko. Ani agamba mboina kusonda sente n'ogaggawala. Tandika nekyoina obugagga bazimba buzimbe. Kusawa ya leero ng'oyina miliyoni esimu omusingi. Ekirungi ekiri kuzimba buli sente ezimba. Newe kama mitwala 2 gagula mabuloka. Obusawo bwa sebeti bwesatu kitundu. Ng'owoze ennyumba ya Nema ndi Bulaaya nkuba kyeyo. Okolagana abantu abakyamu. Bw'oba tosula byakuzimba gula ewedde mu Kebbi ojje weebake. Naye oli Bulaaya bw'osindika bwe babba famire zammwe nazo zirina ebizibu baganda bamwe babakoowa dda. Mugatteko n'eddogo eritatadde abantu balogo nze nali sibikkiririza mu nabitegeera. People bewitch people. Era asiba mu church gwa abantu balogo nali sibimanyi.
yeno nayola emmotoka naye enfuukidde ekizibu manyizi n'emmotoka zisubalu tezaagala nnyo masimu kyokula isimu yange gwa bannange eyanguze emmotoka eno njajje muddiza emmotoka eserera enandagisa ne rogi nzibane n'emmotoka entabi steeringi yayo bagikola mu carbon dashboard ya aluminium n'emmotoka eno oteekako ekintu kiserera buserezi I don't know basubalu bazikola mu material ki Subaru teikwata kintu mbu steering za carbon ate dashboard za aluminium hakati omunako aliye atayina mmotoka anyize tojja bitegeera saba nawe alla akuteeremu obwangu zino munete twabbanzibe teri yagenda ku bondi nasinekayo binnyo kola nnyo nakwerekereza wama mubeere bulungi wano sijja kusukkawo sister Junior ano ogunnyogo fikifa Mike ekivulu kya musala bane saagala kwogera ku nsonga za fikifa Mike ekivulu kya musala yafuna abantu kakaaga abantu tebajja mbu omuvuyo ogwali mu concert eri mbu bapromota buli omu yali asolooza zize kyokka ne gwe baatuma mbu ote okuleeta abaana ab'obwere yaleeta ba myaka 9 na 10 bannange mondeke baana mmwe nze concert ya fikifa Mike naye abantu ne musamba omupiira ku concert kati bannange bannaaluba walulala munnange cricket ovo ngabo ogimanye tuuza abantu emitwalo 3 fikifa Mike ng'agyeyimbamu yafuna abantu kakaaga katujjeko ebibiri bana abategesi abalina okutereza stage baali 2 those workers yafunanga 5 fikifa Mike akati munnange nga concert ye musala kati stage bagisembeza wala kati jukira wali wanene munnaye kakati wali wanene kati abantu kye bakola nga batandika kusamba mupiira people batandika kusamba mupiira so yali egenda maaso ngeno mupiira gusambibwa emabega munnange wemuna zaagala kuseka naye bannange nze nina oddubawa kakati munnange abantu bagenda okulaba ng'omuyimbi talinya mangu ku stage kyebava baleeta emipiira mune nga batandika kusamba mipiira nga basikowalinga fikifa Mike agenda okulaba ate abawagizi abamu bali mu kusamba mupiira mu concert akati ku 500 ze yafuna 3 ate nga zitandika kuwagira mupiira eno mu baka ground bambi it was a disaster for him fiki choita munchitegeera I know yes you are mad nebebo bewafuna nkubira abayimbi omulanga abantu ne basamba mupiira bala ne batandika okwepena mama wa Afrika abagenza ofuka kye kyamuka byagenda olaba agenda olaba abagizi bali mu kusamba mupiira nakwepena ebyakoza tibali babivuddeko n'akaba na mwana wange tufudde bambi yamusala naye nafeera bitusaze kati bali eyo Junior sekakindeka nange ebintu byansalasala dda ze waliwo promota yali ayagala kuntegeka nangamba omanyi Junior njagala nkutegeka nakigoba emisinde ani gwogenda ofunisa abantu ababiri so the disorganization was too much naye n'abawagizi bennyini badda mu kusamba mupiira kyokka bambi bapromota ate buli omu yatandika kusonda zize
nga buli omu akwatazize ku mulyango tiketi ne bazirinyisa. Jjukira audience ya fake for Mike abaana ba masomero tebasobola mitwalo 2 bambi fake. My brother ensi bwetyo bweba naffe ffenna ebintu bitusaze, but we have continued tusigala tugenda. So sigala nga weeyongerayo mu maaso. Naye Rafiki audience yeekoze Rafiki audience gyoyimira baana b'amasomero kati bakuze bafunye embuto. So my brother fake Famaika ekyakutuukako olunaku olwo I can really understand. We have all failed in life and that's not the end. Please rise up, continue moving. I know it's sad. Naliko TikTok nga gundi akuwolereza ono gwe byasooka osala bayato Kristo panda enkuba yatonya n'ebikuba tewali bajja. So Kristo panda ebyamusalasa naddamu n'ategeka ne bikwatayo. Waliwo ano Kristo panda bye yategese ne bikwatayo. Era nakyaza Kristo panda ku TikTok naga bannange temuseka. Fake Famaika tumusabire busabizi. So until next time, naye shagala te mumanyire Mbu Junior lwaki osese. Ffe tebyatusala. Ffe baatukuba ddano mu bufumbo ne bitusala. Nze Junior nafumbirwa nakafumba Mariana ne nobanga we bankuba. Ani eyambudaabuda. Nsa akamanyiro. Nze Junior muyimbi gwe bisala anja kuseka. Wano Kamiliyoni amayembe gakuba concert ye. Kamiliyoni aba ayambadde ne bamugamba weeyambule. Amahoni concert gajitutte teyakola ebirala abantu ne bajja. So move away from that. Ozentondo bannange